Bimunasaba nayagadde ayezo nkyaziwumuzaako waliwo tambi akagambo kenjagala muzuukukire. Nafunye kiriipu wano eriko muganda waffe eyakafwa nga baakakuba amasasi Allah amusaasire. Bamuyitaani Kirumira Muhammad. Ku lunaku olwokuna namwandu wayitibwa Mariam kwe kali ayagala okukafuna kabadde ku radio eyitibwa Salt TV. Is it a TV or radio? Ya Pasani Bujingo. Namwandu yasitudde abaana be bana bamuyita Mariam n'abatwali wa Pasani Bujingo. Story ogiwulira? Pastor Bujingo musajja muyivu ate ku buyivu alina amagezi. Waliwo abayivu batalina magezi. Muwuliriza nnyo nze. Musajja muyivu ebigambo byayogera bya magezi nnyo. Era bw'otoba musajja nnyo mu Busiraamu you dare not teweetandalanga musajja oyo. Tosobola kumubona ng'oli wa Kibugwa. Musajja Allah yamuwa very intelligent mugezi. Kati mucha atunyumiza bwati Pastor Bujingo. Omugenzi yajja gye nti balina namwandu bamutwalidde abaana be bana. Nze mulabako nga mukwano gwe wa family friend. Siseeka musajja asiraamu ino olukwanirizo lw'abapasita siseeka naye gwagenzeeko musajja muyizzi wa myoyo gy'abantu egyabula mu ndaba ye. Kati pasita bw'atunulya Muhammad yabula oba teyabula? Ayagala muzzaawa Surata agamba bw'ati baawo yajja wano ng'ayagala kumanya obulokole. Ibrahimu nakusindikidde akantu ako kuba oli wanjiri bye wazzemu nabisomye. Baawo yajja wano n'ambuuza ku bikwatagana neki kwegamba omusajja alabika bambi abadde bagamba asiika obulamu takola ki ng'eddiini kati atoba mu nki. Ebirowoozo byamuwadde nti bwe ngenda mubalokole nyinza okufunayo obuki. Naga njagala nkwataganya eddiini zange bbiri nsabirira eno naki. Tosobola kuba wa NRM ng'ate oli wa FDC. Subhanallah. Kati ayina Kurani agimanyi naye ayagala kumanya bikwata ku ki? Ku Bible. In fact wegoberera story eyo yaliwo lwakunanga n'atera okufa. Teyankutteko lwakubeera nti yankutteko lwa muntu oli wabula n'ajjemu ebyokuyiga bigasa abalala. Nti gwe obuyivu bwo tebusobola kutabala musajja oli n'okola ki? N'omuwona. Obuyivu bw'omusajja oli muyivu nnyo ate mugezi nnyo ate yasoma psychology mungi. Simanyi oba mumuwuliriza. Mpulira pasito oyo n'ekiganda musajja muyivu nitawoneka. Kati bwamubuuza ebikwatagana ku ddiini y'ekirokole n'amugamba nti tosobola kuba musiraamu mutuufu nga tosomye Bayibuli. Lwaki? Kurani yammwe tugikkiriza naye erina ebigibulamu. Bwatu bu statement mu Kurani yammwe terina we yayogererako ku kutondebwako Katonda nti yatonda ensi mu nnaku 6 olunaku olw'omusanvu n'awummula. That is the focal point. Kati Kirumira ku buyivu bwe tasobola kumanya ekyo naye ng'ono yalabye weakness ya Kirumira bweri n'ayitaawo kuba Kirumira tabimanyi bambi siseeka. Kati bamumatiza nti Kurani yammwe toyogerangako nti Katonda ku lubereberye yatonda ensi mu nnaku 6 ng'omusanvu n'akola ki? Omukazi agamba nga bw'obujulizi
bawa nga badazuka ekiro consecration yesinga obungi ng'akiteeka ku ki ku Bible n'azuka n'asaba era mu motoka ye neeka nga waliyo ki si Quran Bible fitna nahya n'agamba bawa agenza okufa ng'abadde alabye ekitangaala naye n'aŋŋamba nja kumala kuleeta muki mukazi wange oba kutegedde shahada bw'abanga manya abasajja abo bazibu ayinza okubayogera si bituufu naye abadde alabye ekiki kitangaala bilasaf kyakusaalirwa obwana bwaffe nabulabye bonna babukoze eki nabo babututteyo aye ne taata naye namulabyeyo ku nanka yeki yemu jajja waabo kati I was very scared nenga bano nga beekulubeeseza nnyo ku musajja ono obudde bonna kyaliwulikisa kitya nti tulinawo pasita ayitibwa simamuwulira kyaliwulikisa kitya nti tulinawo pasita Muhammad Kirumira wandifundako ne bawuma lumulindi jamaada byo mashallah pasita Muhammad kyaliwulikisa kitya singa kiba mazima musajja aga nti omusajja yenjiri abadde agira akaagala njakka muweereza enjiri abadde agirabye naye kimuganya adde alinda gwe mujje bameka ayina gekikulanga nejjajja naye agenze ewe kutegera abantu si bamativu n'obusiraamu bwabwe wakitegera si kintu kya muzannyo leka kulumpagana bapasita abo tobasobola abasajja batendeke ng'oli mulimi teba kyomanyi ne swala yennyini n'obusiraamu ti bonna tebuzitawo 2 ku 100 agenda kusanga akwata kiwedde sajja abo bamaanyi balina tv balina rediyo basajja batendeke mu kwogera omubaka sallallahu alaihi wasallam asanga Umar bagenze Madina basanzeyo abayahudi balina ebitabo Umaru omubaka amusanga asoma mu katabo ka Bible subhanallah fiisi gye yamulaga teyaddayo okukwata ku kino olina obwetaavu bw'ekitabo ekyo nga waliwo kino kiki obadde ki kakati gwe ekikutwala teyagenze Kibuli teyagenze wa Ndirangwa teyagenze wa bamufuti babiri teyagenze lwaki yekulubeeseza ala safa jurufin haal fanhara bihi fi basiraamu I was very concerned okulabula abasigadde ti abasajja bali bayivu ekimala gw'ataasoma bintu ebyo tobatabaala sigala ku swalaazo bw'obulya kikulemedde genda mu mawulidi waaki kati I was very concerned okubeera kalisaaki kenkola kuba manyi kajja kutambula nanoonyereza ekigambo kya pasitooli kye yagambye nti mu Qur'ani yammwe temuli Allah wayogerera nti yakola eggulu n'ensi mu nnaku mmeka nazudde kino ennaku 6 ku lw'omusanvu n'awummula ffe tulina essuula 6 essuula ziri 7 ezongera ku kigambo ennaku 6 kikino suratul A'raf eba yakumeka ya 7 aya ya 5 egamba bweta auzu billahi minash shaitani rajim enkya bajja kulimba gwe oba omwana wo talina buyivu inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi 6 ayyam Allah wamwe kakola ggulu na nsi yabikola mu nnaku mmeka tulyagaite birimu naye akimanyi nti mwebiri wabula laba nga wewali obulema bwono oba kitegedde ng'omusawo omuganda bwakulaba nga kansa yakuluma nagga nti oyo nabbuguma ayaga otwali mu mbwayi mu aya surat Yunus
eba yakumeka 10 aya ya kusatu Allah gamba bwana inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi 6 ayyam ayogera ekigambo kyekimu akoze eggulu n'ensi mu nnaku 6 oli agenda ku 6 tezirimu tulowooza nti pasita batamanyi nti niziri wabula obulwadde bwe ayagala kukwata ku kigezo eki surati Hud eba yakumeka 11 aya 7 Allah agambye والذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام آية سورة الفرقان تباياكم مكا أبيري متان آيات ممويندا الله سبحانه وتعالى الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام متبرين ناو ينشاوي جوكو غامبا وكنت سيشاد المبسلام يبري يريتي ويموت بريو الله قال ما فرطنا في الكتاب سورة السجدة يبقى ياكم إيكا أسف مبري آية ياكونا الله قال الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام آية دالتك وما بينهما يموت بتيكو نينا قال نبري مو يجيني سورة قاف يبقى ياكم إيكا يبقى ياتان آية 7 الله سبحانه وتعالى ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام يا جماعة الله قال سلام منير مليندي بيوبي يا كان بعذرا سجكوا اكسكيوزنجا او نذرا مجندرز ebitaka koko egende wetaka excuse obutamanya sura sura suratul hadid eba yakumeka atano musa aya yakumeka yakuna walladhi khalaqa as-samawati wal arda fi 6 ayyam sura msambu zogere nsongemu olyaga mukwaye mutibirimu olunaku lwagamba olw'omusambu Allah le yawummula sura zeziri omusambu ezogera ku nsonga eyo biriskadi timwepankira ku basajja tumwena bwongo bujja basubula abasiraamu bazze ne basoma oli n'abadokita oli n'aba kano oli n'aba minisita n'alowooza nti okubeera minisita bino tebimukola ki bw'oba oli dokita please oli dokita mu ekyo kyewasoma fe tuli dokita mu bino nga bwe tujjeewo nga tulina ebizibu jangu ewaffe ng'olina ebizibu kubanga olunaku lw'onooba mu nsi teriiyo dokita mu badokita banna ajja kuyimirirako okwijjako bano ng'oli dokita wa mibiri kino ekirabo kivumula emibiri n'emiki n'emyoyo fi kulubihim marad omusajja embeera yamutuusizza bwe kiba kituufu okubeera nti yalwadde ate nga si yasoose bana b'abasiraamu bangi balokose nga babalimbira ku buntu ki kizibu nnyo okusanga olujja lw'omusajja omukulu nga temuli mulokole n'abalenzi ako n'omusajja subhanallah mukwano gwange alina mukazi we mulokole muyamugaye nti ebisiramu byange mbitadde nze nzizeyo mu ddiini yaffe oba okkiriza tugende ffenna batokeza kwawukane gw'ogamba otya asema mukazi munange alina sente n'abaana nimana kateeka kasa zonna kiki tusobola kuba weefuddiisi nga tooli wa NRM ekyaleeta bannabbi wama umiru illa liyabudu llaha bannabbi babalagira abantu bagende babategeeze basinze Allah mukhlisina lahu ddin eddiini ye bagijjemu embaliga ebikikya ebere pyowa omusajja ajikago yatugambye yafa mulokole nga ddala mumumanyi eddiwa ya 40 bwe yatuuse baseeka bonna ne bagenda basome abasiraamu badde kyejama abasiraamu basabire omulokole nti zonna ki alfatiha ne zika bagenze kulya baagalayo emmere mmere ki gy'otalidde yaafe sooda omunywedde
enkoko muziridde ekyo kirala waliwo kino ekiri bawaahi muntu mulokole kati Allah basiraamu Allah agaye nti Quran tugize udhran saagala kuwula excuse ya muntu ebintu byonna birikkirira ffe tubinyonyotte taata namulabye agenze ku salt namwandu ali ku salt atutte abaana abo abaana banaawona abasiraamu olw'okuba nti muli mu bifo bya bbeeyi mwasoma oluzungu muzungire eri bino musooke mubitereeze mutereeze bino Allah abyagala tatunuulidde ekifo kyo enkya kikuvaako jo babadde bayimba ntege alagidde y'omuyo aliwo tebakyayagala kuwulira tetumayina gyali ahayun wa mayit waali oba kyaliyo abantu nsi tebibakwatako ebyo bikyuka kino basiraamu kino sooka weeyambula ebiri ebyensi oba oli dokita oba oli wamagye oba oli ki sooka otegeere Allah wo akugaye wailon ojja kuwulira ebiwoobe ate abasiraamu bagenzi ne beyagalira mu bwenzi kyomusajja yalese abaana 10 nawudde omuzadde ayogera ng'agamba ono yabadde musiraamu abaana munyambeko mu kifo ky'okunkubira obusimu mumpeerezi sente abaana 10 sheikh ku mukazi ki abaana 28 ku mukazi w'omumyaka 35 obwenzi mweyagalira mu bweyagalire subhanallah juzi muganda waffe mulimba muwonge yafa nempulya nti baleeta abaana basomba busombi ogenda okenda ku DNA nga mwenda sigugwe musiraamu mbu ffe tetunywa omwenge gwaffe baki muwala wa muliro omwenge afumbirwa liva owuli akanyale omuwuya abasiraamu buzukuke wama umiru eddiini yo gyagale mukhlisina lahu ddiini Allah tayagala ddiini erimu bikica ebifo by'ensi tebikuyinula ebusiraamu bwo busoma obuwulire ogaye nti oyo seeka wa mukyalo w'emityana nze tayinza kunsomesa ndi dokita wallahi nkusomesa ng'ate otudde ku ttaka nkusomesa kubanga omutwe gwo si gwe gwange nze obwa dokita bwange mbuwulira we buli naawe omanyi obwo we buli ne enginiya omanyi we buli bino bizinga inginiya ne bizinga dokita ne bizinga ow'amagye ne bizinga looya omulimi mukinjaje ayase enku ayokya amanda bino byonna batwetaaga mu byo musala musasi muyiniguka buyinigusa balina mulibaka bannammwe bwe muzaala tonfuddeeyo khayirihi wa sharrihi abasiraamu mwenze ne mwenyumiriza mu bwenzi inna Allah la yuhibbu almusrifin Allah tayagala benda ne batuuka ne mu bwenzi ne badiimuda tayagala mazambi mugediibuudiremu okyali mwana muto olina abaana 28 oba kuweza myaka 6 wali badde nabameka kuba bakuwa yingini namu olw'okuba bambi mbulooya Mungu amuleeta amuwadde obwalooya ate bwalooya bwa mukyalo waliwo balooya bali mu nsi nawulidde pulezidenti wa Turkey wallahi nga toyinza kakasa nti pulezidenti ng'asoma Qur'an Qur'an bw'oyinza okulowooza imaamu wa muzikiti gw'e Makka naye nga yekkakkanya sajja pulezidenti naye nga Qur'an oba mwalideko ekiripu eyo simanyi nti mu nsi muno waliwo pulezidenti asobolanga okusoma Qur'an ng'oyo wattake bakagabika kiripu abalina essimu eŋŋanda mulina oli agamanyi bwe mukola kale siganye naye nga nawe mufirwa bintu bingi tubakole tutya so nolwe kakati abasiraamu maliza pointi yange abasiraamu mudeeri Allah ajja kutwala nga ensi kuwaako obujulizi obutali butuufu ng'abantu abakuwaako obujulizi si basiraamu tuyabadde muntu waffe mutima gubadde gumaze okwemenya wallahi kwebiri ku mawulire
tya Allah sirran wa alaniya teweeyibala na bungi bw'aba n'akusaalira teweeyibala na bungi bw'aba n'akusomera dduwa abanajja ku 40 naye kebera nafsiyo obudde buweddeyo eyo point ebadde very very crucial and important omuntu oteekwa okugitegeera nti abaana baffe tubalabule tebagenda wali bapasita kati bayingidde emityano olwaleero tusalidde magalibi awo manyi beezera swala ndowooza mbadde mu ekibuga kyonna nga kikutte bayimirirawo ne bavuma obusiraamu ne bavuma bwoba osobodde obbalumbagana ng'obisobola alhamdulillah bweba tobasobola vaawo yitawo naga nti abantu وإذا رأيت الذين بوبانغولا بيابانتو abo يخوضون في آياتنا bali mateeka agaffinga bagenda bagaboola bagayisamu olugaayo fa'arid anhu yitawo kuutwe Allah yabimanya nti bajja kubeemu fa'arid anhu gwe yitawodduke yoyimirira kukolawo ki n'agamba nti bw'onooba taguddeewo innakum idhan bwe kinaabanga ekyo kibalimyo ekyokuvaawo nze sirinaamu kunaanya era methlahum mulinga bwe mwena buli balokole talina kyasaba mwena buli balokole kasolemerawo basole mubalokole aba bwekulu besiza mubalokole tojja bawona mujje mu mizikiti gyammwe eno genda ekibuli genda kolidi kampala genda abasiraamu abamu tubamanya bafudde